tuddewo nga bulijjo olunaku lwa Monday tuli fresh nnyo nga bw'otulaba tuli ku Baba TV programu yo eya bulijjo ekintabuli nga ffe tuyingiddewo tubagamba ekintu kimu nti gw'atannaba kufumba kamere okyawanka wanka okebeddeko mufumbira amanda gaweddemu ndikusaba toddamu kugula manda. Waliwo enkola ennungi esinga okuba eyakabi nga evira ddala Mustabex International balina gasi ow'omulembe gwe baatuleetedde kilo 6,137 savinga fumbira mu environment ennungi tugende mu maaso nga tukolagana. Onako olwaleero twataddeyo dda omulamwa gye guli waggulu eyo ku social media ewa DJ Wiki Wiki Yugi Yaman. Osobola okwetaba mu conversation, waliwo topical discussion already oli kuraninga, so teka comment yo yes. Oja kubo tukubira ku masimu tulabe bwe tugayagaya mu songa yes, being a fresh Monday tubaletera enembe mpyaka tubaletera na abembi bana bali kutandika obutandi yes, this time round eliyo nembe da free over the weekend John Black ya free ya official video ya Mbimala yes njaku banja nilishinga ku maisa yajikoze burungi Victor Ruzi yeah kyotani sana kesao munana yes sir ngaliko bati wansala wansala yes Vic Fameka ina yore mori ya kanja kubirandu anilishinga muku wa maiso yes donadone yes. Nemba abana debali furumia yo stede sirena bata bako za kemba yes njaku amba sampling ya maisa okay htegeze unakuru wale basubire bintubi yaka vyerere biyaka vyerere binge